Atematu oluvanyuma lwa jeno Yoweri Tibwabura Museveni okusensera gavumenti ne institutions zona na basajabe chadachi omuchala atwala Human Rights Commission omuchalo yo chairperson amanyidwa nga Mariam Wangadia mugwanga area Uganda avuddeyo atena katema abanopu bavuddeyo nabagamba nti mwe muwoza baba wamba naite mwawula okuwamba ate nokujja nga Afrika example okusiba omuntu oba kiyite arrest okujja nokwata omuntu mbono omusiba ngoyita mu mateeka abanopu tetuyita nti abduction z PROJOURN media amba nyingedewo kubanga kutusako amawulire agetolola eggwanga eria Uganda atusinzira wana ku kitebe kyaffe e Dubai era nga ntumira ku bantu baffe abali e Jordan e Qatar e Saudi Arabia Bahrain na yonaje musinzira okubanga kumukutu kwemuli mbagamba kimu omupya subscribinga atanaba atenga ntumira ku bantu abali e Uganda ne Kuwait ne bagamba nti muli big nyo era kimukola kiri maridadi sana okubanga te mwe komide kumukutu nyayenga atemwatu amawulire geyongedde okugaga n'okufukira ddala ensonga mu gwanga eria Uganda oluvanyuma ate olw'omukyala atwala akakiiko akalwanyirizi k'eddembe ery'obuntu obakayite Human Rights Commission omukyalo yo chairperson wako amanyiddwa nga Mariam Wangadia okuvaayo ate na disappointing nga obuyinza obwamuweebwa naddala abantu omukyalo ono bwe yavuddeyo atemwatu nayo gera ebita kuatagana omuchalo no yavuddeyo na kakasaba opposition dalabe chibina echa NUP na bagamba nti mamwera bide okwawula kyebayita okuwamba n'okujja okusiba omuntu oba kiyite abductions and arrests hulira omuchalo no yakakasiza na gamba nti security forces bajiwa zigara ziwalanti bajiwa zigaranti neja nekwata omuntu oyo gwe yagala okwata ngeyita mateka ga constitution ni erawe malo chikola neja ne pickinga individual yo yonna je baba musanze olone bamutwala je bayina okumutwala omuchalo no bwati byagambye nenga muluzungu yachogedde bwati this is well highlighted in the constitution and the police act. The word abduction is losing meaning because of uniformed opposition leaders over uninformed opposition leaders. Mchalo nuna gamba wagadia nti binobyo na chigambo chebaita okuwamba aba opposition bachono nye nti buligwe bakwata aba wambidwa yeti olusi polisi ebeze yonga yonesiba omuntu. Mchalo no biayogira alabika tena kutana ba bitegera bulungi. Mchalo no yetaga chimali okumoto kako ajja kakasa abaana obunkenke babalimu naddala mu gwanga eria Uganda era omukyalo ono yeyongedde okondeminga Ugandans in diaspora who have made it a tendency to frustrate and attack top government officials ate who travel overseas for official duties. Owulira ebigambo biri wano bya luzungu muganda wange nange ngezaako okubi translating na isi byangu naye nga ngezaako okola ekisoboka making a sure anti story eno ate mwatu mugitegeera naye nga bwati omukyala bwe yavuddeyo ate nateekawo embeera buli omu ne yeewuunya nakwata ku mutwe n'agamba nti kati oyo ddembe ki ery'obuntu lyalwanirira ng'ate mwatu byakola biri very opposite kwekyo ekyamulonza mu kifo kyalimu. PROJOURN media liking a comment. Tinga, hero subscribing.